Omwala Faith Namwangi w'emyaka 14 yali mu bulumi obutagambika oluvannyuma lw'okwokebwa kitaawe David Sembatya makanika w'ekyamuliibwa ku luguudo lw'e Bunoga. Mu kiseera kino maama we Noreen Nakivumbi yabeera naye oluvannyuma lw'okumutemyako nti omwana we yayokebwa. Omwana mu bulumi obw'ekitalo atubuulidde nti kitaawe yamuyita nga yakava mu nnimiro n'amutuma omugwa kyatamanya nti yali agenda kumwokya. Nantuma omugwa n'ejjirita nankwata nankono yasooka guno era guno gwe gusinga n'okunnuma ennyo. Agamba obuzibu bwava ku ssente 15,000 ze bagamba nti ye yali azirina ekitaali kituufu. Yagamba mu 15,000 nazikwata n'enzija mu nnyumba ate we yanjokera nga ate ssente bazirabye. Okumwokya yasooka kumusiba mikono gyombi n'amagulu n'amuteeka ku mulabba n'aleebeeta. Nansiba nangatta nampanika waggulu ku muti zanana n'ezingiriza omuguwa nangatta n'amagulu gonna n'agasiba ekyayiwaati. Ono ng'amaze okukuma omuliro ye yatambula n'agenda kati omuwala yagenda okulaba ggwawo kwe kwerwanako. Kati nze omuliro n'aguteekamu ebisanja n'atambula n'alinya piki n'agenda ku luguudo kati omuliro ne gukwata n'enjayaana okwetaasa omuliro omuguwa ne gukutuka n'enguwa neesumulula n'angedde n'eziruka mu lujja n'enkwata ekidomola neeyira amazzi. Nga taata we akomyewo yagezaako okumuddusa mu ddwaliro. Olwagira taata n'akomawo nga naakamala okujja nanzirusa mu ddwaliro eri okumpi ne bampaako ka first aid ne bannyirira ku mazzi era. Maama w'omwana ono Noreen Nakivumbi agamba baamubbirako nti omwana we baamwokya kyokka yajja okumunoonya nga tamulaba kwe kusala waddukire ku poliisi naye olwatuukayo baagaana okumuyamba okutuusa ng'amaze okubawa ssente ze baamusaba. Natuuka ku poliisi ekyamuliibwa nasangawo omukyala n'aŋŋamba muwe $3,000 anoonyeze wakwekebwa omwana wange era nazimuwa ne bw'omundaga kati mukulaga. N'akwata mulamu wange omu ku baali bajjanjaba omwana ye Saamu n'amukubira essimu n'amutiisatiisa omusiba mulamu kwekundeeta wano okundaga omwana. Kyokka era bagenda mu maaso n'okumubuzaabuza okutuusa lwe yaleeta emigugu gye ne balyoka bamukwatirwa ekisa. Nteekamu amaanyi n'obukambwe byonna ne ndaba ne ŋŋamba kati kankwate mu nsawo ne mbawa ssente. Nabagamba siva wano nga nyina ezo ensawo 2 ne ntula ku poliisi yakyamuliibwa ne bagamba siva wano paka nga ndabye omwana wange. Ne baŋŋamba tugulire ekyemisana tukulaga omwana waali. Ekisinga okumuluma nti omusajja eyatuusa kino ku mwana we ye alya butaala. Kyokka gy'ali ayina mu nsi nze mbonaabona. Atubuulidde nti omwana ono yali abeera wa jjajjaawe ng'omusajja gye yamujja nti abeere naye era kati yeebuuza oba kino kye kyamusabisaayo omwana. Maama wa taata we mukyala ebutawaata kirosi maama essaawa eno ali kiruddu mulwadde era ne bino ebimu tetwagala amanye kubajja kufa. Bwe yajjira n'ajja n'atwala omwana bw'abali waka balenzi yamutwala omwana we kubeera naye n'amujja ku baaliwo n'amutwala twazzemu okumanya nga bye bino. Abantu ab'enjawulo bavumiridde ekikolwa ky'omusajja ono. Lwaki bamwokya awone wali bamwokya akole ki afe kubanga omwana yakulaze nti bamusiba emikono 2 waliwo kiringa kiyumba kya mbuzi bamuteeka ku mulabba ne bamusiba emikono aleebeete eno wansi ne bakumawo omuliro. Mu kiseera kino bano basaba buyambi kuba maama we takyakola. Sina bimala kuba kati natudde sikyakola. Saba kunnyamba n'okunkanya ku mwana wange. Kati baagala n'abakulembeze bayingire mu nsonga zino omwana asobole okufuna obwenkanya. Nga gavumenti etudduukirire n'ababaka baffe bonna bitulonda ogenda otukiikirira nabo batuyambe naye omwana yaabunda ggwawo kitaawe yadduka. Mu kiseera kino omwana ali waka maama we waali mu kumujjanjabira.